So the first reason the Kabaka went to Europe, to Germany, has to do with the work of the Kabaka Foundation. The second reason, now that he is in Europe, in Germany, we thought it would be a good opportunity for him to meet experts, health experts. You remember in April I told you that the Kabaka is afflicted with allergies. And those afflictions can be quite serious, actually, if you consulted your medical. It is the final channel, B in the know. Ngorunaku uruwa lero katutandike na maulire ga Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yagenze ebweru irando uzamula bie bifananyi ebyenja ulo. Ngari ebweru wali uo ambasada fukamide ejamani okumubu uzako Ssaabasajja Kabaka. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga avudeo na nyonyola kumbere eno. Nagamba Kabaka agenze kola mirimu emitongole ejobu wa Kabaka. Nga of course overseer. Owe mirimu, owo abasajja we baba atumye okolera Buganda wamu n'okwekenenya ku mbeera y'ebyobulamu. So mwena mwena abaali bagamba Kabaka agende ebweru ajjanjabwe, ndowooza kati yene essaawa essanyu Kabaka agenze ajjanjabwe ng'akola n'emirimu emirala. Katikkiro Charles Peter Mayiga annyonnyola. Run by Kabaka Foundation, so we need partners to ensure that these programs can bear fruit, and we hope that those responsible for Kabaka Foundation in Germany will enable the Kabaka to meet these key partners we are looking forward to working with. So the first reason the Kabaka went to Europe, to Germany, has to do with the work of the Kabaka Foundation. The second reason, now that he is in Europe, in Germany, we thought it would be a good opportunity for him to meet experts, health experts. You remember in April I told you that the Kabaka is afflicted with allergies. And those afflictions can be quite serious, actually, if you consulted your medical experts, your doctor, they will tell you that an allergy. Ndoza kati mutegedde embeera eyo. Mu maulira amalala, ni waliwo akatambika nakakuteba na Uganda omubabiro. Ng'abaana bali mu nnyonyi oluyimba lwa Bugembe Katonda yabadde mwene ensonga bagenda kukola. Katonda abeera mu buli mbeera. Katubasabire mugende mukole kuba tetwafunako amawulire nti waliwo abagenda edda bakamala emyezi ena mu biyumba tebannafuna mulimu n'ogumu. Naye katusuubire nti kampuni eyatutebano yerina emirimu. Kankuwe akatambi ako. Wano we kuterako akatambi kano kakadama nozali akola komedi anyonyola ku mbeera gyayitamu eyo nako kankakuwe gombulire ddala kituufu oba waide eno nga walekayo omusaada wa Uganda ngayo waida kucyeyo era mama wange ng'oli musanufu ino nti baawaaliyo banange ndi kwena kutegeeza ekintu kirala kitindi ali aye balikulya balikulya ole anti azira kuwakoba ebyo bye babali mamu wa mabebi nze siryanzo okuva we wandekera mpaka kati ndi njala aliera abaana balikumutaganjula batuuse ku butago batuuse ku mubo ugawoowoolo n'omusokono bali kumpi kugutuuka ya banange bakadama tulabye neseeno yalabbi oba eno ng'oli eno olikukuta toyidamu wala busi kumbe musaada wo balikumukuuta banange wazinga mukitanda wezinze mukitanda olina n'ebirowoozo by'omuwalabu ole musaada waali era ali kudiginyula mwana waabe ena kwawe yakwita kati awo ni wabakoberakobera kunywe bakwibira kwati ya musaada we yaingiza opulesa daidada akukuba mu ngeri endala e South Sudan
Echidi yo chitokota. Oluvanyi wala South Sudan yokuwa na Uganda. Emieze satu. Okutereza empapula zaabwe. Visa. Ebadde ku dola atano. US dollars. Katieze ku dola chikumi abiri mutano. Ngaje mitwalo etano eja South Sudan pounds. Zebagala osasule okulaba ngofuna empapula zoba. Na Uganda wamu. Bali eyo beka rakasa mungeri emu obendala nenga tinga yomanyi tuli mu bintu bya deportation na chi banafa abo e South Sudan tubasabire mungeri emu obendala ebintu biterere South Africa president wayo Ramaphosa akachiko kali akanonyereza ku nguzi naye kaamuyise jukira Jacob Zuma baamuyita yennyonyoleko mwala bensije yakoma kati nono naye Ramaphosa kye misango ya jikola tanafuka presidenti. Kati simanyi. Tugenda kulaba kensi ya Afrika egendo soko kusiba presidenti. Kubanga presidenti chintu chikulu nyo. Kasta basiba former president. Chitegereza dane presidenti ya inzo kusobola okusibwa mungeri emu obendala. Ya wala vika beta agabaji basomeko constitution ya Uganda. Etakiriza kuwabida mukulembeze mukoti ngachari mubuyinza. Ndoza simanyi yechinagwera naye ngabye byebiriwo byebiriwo esawe no it is the final channel binde no nyongero kujukizanda moyo gano gakutusubako Dreamline Pictures 256 bakafuru okube bifananyi wamone ke Garden Grove College esomere lyo mulembe gwa S1 S5 gwana gulao ebyensoma genda yo balabe banafabo olabenga otambula nabo mu byenjigiriza it is the final channel binde no I'm out. Bakunkumulanga bulega mukatale bakabya maziganga katungulu akasale mele yalube nataka abali akale hip hop kazanyo rwachi mete membale uzi shuhu ayubye bichebyo oyayu yange yasimatuka kunsa kuja mu face kakajonjo maso bonzala wankujiga ngambala bekuluba manyika mugongo shuta mami gasa sulira wega kugwa kongo labe lya kuleta Nangalabi, oja kufampinga kafeneka kukubo Sidi overhype tinga kuinovu katwe Ndika woka danga kalo kabuganda Kakonge kamukubo toka wone ebiri Woka wona magenda madaka kuba Toli nchima na yeto sala kwa chibira Nza kube ngoma tekwe no zina Who is it who? I'm the answer Azikiza kasoja Zanelo Punchline, Zoka Zoka was seven.